The last two operations we made, we arrested the students from secondary schools as well as primary schools. Asabye akulira polisi mayugene RDC okulaba nga bakwatira omu okumalawo omuze gw'abaana okubeera mu bibanda bya firimu mu budde obw'okusoma. Abaana bano bendi kugema ndi kubatwala ku polisi nga ndi kwenda ab'obuyinza baeta abazaire baabwe. Agambye nti abaana bano beetaaga okugalirwa beera ekyokulabirako eri abaana abalala. Abamu ku bazadde basimye ekikwekweto ne banenya bazadde bannaabwe. Polisi omulanga era nibeene nga kanso esobola okuwa ekisera ekigere. Ebyonga biri bityo, abakulembeze ne bannaddiini obutambula bakangudde ku ddoboozi ne batiisatiisa okufaafaagana n'abakulira ebyenjigiriza abakufudde omuze okuggala amasomero agali ku musingi ogw'obusiraamu nga beekwasa nga bwe gatatuukana na mutindo. Aggala amasomero aga nti obusomero bwonna obwa Kuraana ajja kukola ki? Ajja kubuggala. So nga abasheekhe ffenna abakulu era abategeevu twasomera mu masomero ago aga Kuraana. Naye tekitegeeza nti amasomero gokka agasomesa Oluzungu n'Oluwala n'okubala nti gokka ge gakola ki? Ge gateekwa okusomesebwamu. Naye agaggalawo kwe ggamba alabika obusiraamu afuuse mulabe waabwo. Bakulembeddwa mu Supreme Mufti Sheikh Suleiman Kasule Ndirangwa ne bamasheeka abalala ssaako mubaka w'obutambala mu Paalamenti Muwanga Kivumbi nga basisinkanye mu maka ga disitulikiti wa West Uganda Abdul Kalim Wada. Supreme Mufti Ndirangwa ategeezezza nga bwe bagenda okukwata Kurani balombere abantu bano dduwa singa tebava ku ky'okuggalawo masomero ga busiraamu. Ate mu kyasa kino tolaba nti kya muwendo kanoni ng'atudde wano? Nsuubira nti ku kyasa kino y'enkola ennuŋŋamu. Bannaddiini nga tutuula wamu nga teri asoomooza munne, naye gwe lwaki osoomooza eddiini ya munno gy'otayagala kusoma? Gwewanga tewagyagala tewagimatira, gireke bwe genda mu maaso n'eddiini yo. Ate yisa bulungi, oyogere ebigambo ebirungi abantu obasike bayingire eddiini yo. Balombedde dduwa emyoyo gy'abaliko ba disitulikiti ba West Uganda mu maka ga Sheikh Abdul Kalim Wada emirembe mu mutambala. Zamani ayyan janiya anhu sada. Mu kiseera kino amasomero ga ddalasa agasoba mu 15 ge gakaggalwa e Butambala. David Kibuuka ne Joseph Kinobebe okusikidde gure yino ku Ankole TV.